Okusookera ddala nze mbalamusaako Abraham Luzzi, Mr Economy, mbazze wa Honorable Mityana Municipality 2021 ku lw'ekibiina ky'NRM, ku lwa gavumenti. Tukulisaayo, tubadde mu kuyozayoza muganda waffe, muvubuka munnaffe, ate chairman w'abafunyi mu Uganda wano. Muvubuka alina kyeyekoledde era kyakola kulaba nti abavubuka basobola okulabirako ebyokukola, bave mu mbeera ey'okubuzaabuzibwa. SK Embuga sebo, gwe mukolo gwotulabako wano lwaleero. Nga bwogambye nti abadde chairman w'abafunyi, ebbanga lino lyabadde wano omukulu Sulaiman Kabangala nga taliiwo, mmwe nga mmwe mikwano gye mbadde muwulira mutya? Nze nga vice mbaddewo, emirimu nga ngikola bulungi, okubeera n'okulaba nti tukumakuma abavubuka watabadde, era tulina enteekateeka wamu ne gavumenti okulaba nti tugenda kusomesa n'okutalaga eggwanga, okulaba nti abavubuka tubasomesa, bagabane ku magezi naffe ge tukozesa okulaba nti tubaako bye tukola. Watabadde ddebi libadde ddene, naye tubadde tukolaganira wamu ne famire n'emikwano okulaba nti embeera eno agiwona, kuba bamujwetekako emisango. Twakimanya nti malya nsimbi, naye Katonda wa kitiibwa nti biwedde, ate ne bamugamba nti talina musango era bamweriyirire. Kale ekyo ekyobuwanguzi kye tulina esewo. Kale abantu b'Emityana basuubire ki? Abantu b'Emityana mwenna, Mityana Municipality, nga bwe nabasuubiza, bano be bavubuka ab'ekyokulabirako eri ggwanga. Ono namba emu. Abavubuka ab'empisa, abakozi abalina kye bakoze, ate nga bakibiina ky'NRM era nga bawagira gavumenti. Ffe tugamba nti agenda kujja okubakyalirako official, abalambuleko, agabane ku magezi nammwe, kuba kino kibadde mu nteekateeka okulaba nti twekulaakulanya, ate awamu n'okutuusa enteekateeka za gavumenti nga ekozesa abavubuka abakozi ku mulembe guno ne babaako kye bafuna. Esewo 2021 akalulu, okugjako nga kwegamba tulinze bulinzi, era tugamba ffe atuvuganya nti akongojja, ffe twadduka dda ne tutuuka. Bw'ana atulema okulya okumugaayo obugaaya, tugenda kumumira bumizi. 2021 ffe tuliko nga banna NRM. Luzzi Abulamu tawangulwa. Kyenyinza okubagamba, buli kimu kyaffe, ffe essanyu, ffe birungi, ffe maanyi. Kyogamba kwesimbyewo adduke? Adduke abulire yaluwa nawulidde ali abimu tadda kuba eno omuliro ogwokya. Kale toya. Esebo boom, Mwami Museveni oye! Celebrity Track. Subscribe.